mulimu abaza okukola ssente, mulimu abaza okubba, mulimu abaza okulambula, naye tusuubira nti abasinga mwaze kusaba. Kaakati mweyaze kusaba, twala obuvunaanyizibwa okumanya nti si bonna beeri nabo nti bonna bajjidde ku mulamwa gw'emiko. Mulimu abantu abagezigezi abayinza okukozesa olukujjukujju okulaba nga babanyagako ebintu byammwe. Singa ofuna embeera etali ya bulijjo, tulina abaofisa baffe ab'enjawulo, tulina abasirikale ba poliisi, tulina abamagye, buli muntu yenna gw'olaba ali mu kyambalo, naye ne ba sitaafu aba shrine abambadde yunifoomu balina mutango buli mu bulamu bwabwe babambadde, batuukirire okulaba ng'ensonga yo ekolebwako. Tosirika kubanga tuli wano okubaweereza. Mukubirizibwa okusigala nga bwe mwaze. Toyawukana n'okubewaze nabo, baana abasinga kuyinza okuba nga mulundi gwogusoose okujja mu kifo kino. Bwe tunaayongera mu maaso, tusuubira omuwendo gw'abalamazi okweyongera. Kati kiyinza okubeera ekizibu okumanya wawe wobadde. Kati kitegeeza nti faayo n'okulaba nga oba otambudde, tambula ne munno. Era mukubirizibwa nti bwe tweyongera mu maaso, omuwendo gw'abayingira gwenda kubeera nga gweyongeddeko. Ate omuntu yenna ayingira wano alina okubeera ng'ayise mu geeti eyo ennene nga bakwasizza. Ate era abantu beeyongera okubeera abangi, okuggyako nga nsonga nnene nnyo wandibadde nga tofuluma, kubanga mu bwofuluma oba olina okudda mu mitendera egy'okukwaza okukomawo okuyingira wano. Obuweereza obusinga we buli mu kifo kino, kababe abasawo, kababe ebyokulya, buli kimu kyonna weekiri wano. Kaakati bakubiriza bwe muba muyingidde obutaagala okuyita mu miziziko egy'okubaaza n'okusimba emiriro empanvu, mwandibadde nga musigala mu kifo kino. Our dear pilgrims, we welcome you once again in this place. We know it has not been easy in your trek to Namugongo. You have encountered Hoja wasomye Mune Uganda tukwaniriza okuva ebweru era nga tuli beeteefuteefu okutambuza. Tulina obumanyirivu mu kuvuga ate era ku miwendo egisaanidde. Kati nno gwe yeetaaza okupikinga ku kisaawe okutuusa ewaka ewuwo tweyune, ate era naawe ateekateeka okugenda ebweru twekwate tukutambuze okuviira ddala ewaka paka ku kisaawe. Kati nno mwanattu toddamu kumenyekana migugu ng'entambula weeri. Tukubire ku ssimu noti 7 noti 6 94 729 oba noti 78 29 52 155.